Sammy wa the mighty family embera jalimu yera likiriza Eddy Kenzo atwendinga so big time atinga abe musinguzi oba Abitex promoter ebiva mukambuye sibirungi the buzz UG kwetuli subscribinga onyigene kadika notification ate wali ku TikTok nawe to following osobola kubanga ofuna updates zonna amanya MC Morio oba Morio MC Melody Milo achaliwo abamu kumwe mwizo kwebuza ate chichi Melody Milo tachaliwo na ye wali tugeza kulaba tukutusako information hiyo nayo na mu vibe ezenja ulo. Okay, katutandikireo kati right now tugenda kutandika ne Sammy wa the mighty family nga wengamye nti Sammy wa the mighty family embera jalimu yera likiriza umusaje embera jalimu mbidala right now wenjogerera alikubyuma bamuwayalinze wayalinze so chikulagira danchi tu fo musajja alimumbera zibudala so tuino kubanga tumusabira yesterday munne nga bwe bakola mu the mighty family duo ya bantu babiri Sammy ne munne gwe bayita Robby bebakola the mighty family wabule mune Robby onakule gulo yavude mu ka video ngageza kutu updatinga kumbera Sammy jalimu so boko misinze ka video yako ngenaka kutedao mu seconds nga 20 osobola kubanga ulira Robby ngageza kutu updatinga oba kutu update kumbera mune Sammy jalimu baganda bange mwena abanda ba amanya ba Peter Robby or the mighty family bachali bange mwena nyongera okubategeze sawa zino olabira ka video kano. Sammy patana wange ali mu mbeera mbi bamudusiza mu ddwaliro nga embeera ye mbi nnyo okusingako ne bwe bibadde so mbadde mba Sammy na bana Uganda abatwagalize birungi mwena bakyali baffe mwena nsaba mutusabireko mumusabireko mungere sala mukama atase obulamu kyemba sabaganda bange mwena. Oye ye Robby ngageza kutuwa update kumbeera ye munne Sammy okusinziira kubigambo bya yogedde kikulagira dan kituufu omusajja ali mu mbeera mbi omusajja yeetaga sala zaffe abanna Uganda tusobole kubanga tumusabira emabega kwawo nga biri emabega Sammy kenyini yalabikira mu ka video nga agamba nti embeera gyali mu mbi yali asesema musaayi so natulaga nkirabika abasajja baamuwa obutwa so ma tusobole kubanga tumusabira asobole kubanga asuka bulungi era addemu atambuze obulamu. Eddy Kenzo CEO wa Big Talent a trending us so big time. Walwe chifananya trending us so big time cha Eddy Kenzo, wabula abantu abenja olubavude ne bawayo views abo. Kusinzira ku chifananya kino, abamubaga manti eno Photoshop okusinzira kubonga bwe bakirabe chifananya trending ku social media ekirimu Eddy Kenzo ne munenga bo kirabawo. Wabula abamubaga manti yatekinze show cheno obaye yakubye chifananya kino abadai na cha isao yakitekinze nga Eddy Kenzo tachimanyi yakubye chifananyi nga Eddy Kenzo tachimanyi nga yayi na chaisao abantu abamu kusinzira ku chifananyi wabula abamvavu deni bagamanti ulicho tu bagamanti omusajjo no ge okusinzira ku chifananyi kino ngabo chimanyi nti okuvira dale mabega abantu abenjalo bavaye nga bagamanti Eddy Kenzo ge ebibozibozi bade bitambula okuvira dale mabega Eddy Kenzo yatandikira kuyimba nebe bya BET byono kujireta byona birimu emboze eyo eyo kubera ge. So na wamu ni bagama anti yeso ngalwachi nerwema na makula ya genda kusongeye abantu abenja ulu kuchifana nyecho. So yenga Eddy Kenzo CEO wa Big Talent tanaba kuvayo oba PR yena wa Big Talent tanaba kuvayo commentinga kuchifana nchi no chitrendinga kuchocho media. Ile sawa yona tulinze nti Eddy Kenzo ainzo kuvayo oba PR wa Big Talent. Nasoro kubanga commenting ku kifananyi kino kitambula ku social media kubanga abantu abenja olubavude ne bawayo comment zaabwe okusinzira ku kifananyi so Eddy Kenzo bana bavude okogera ku kifananyi tugenda kuba tukuwa updates zonna wano ku the buzz UG. Away from that era nga government Abitex promoter ebiva mu kambi ye sibirungi amawulire agava mu kambi ya Abitex promoter si malungi esawa zino kiriwo amawulire agatambula ekiwandiiko ba promoter oba ekibiina ekifuga ba promoter chifulumize chiwandiko nga kiraga nti Abitex tachali mukulembeze oba president w'ekibiina ekitwala ba promoter. Mujukire mabega kwawo guno mwezi gwenyine nakuzo mwezi nga mwenda Palaso yaina kosati ye jebaita Love Fest era promoter eyakirie mabega yali Balam yali mabega wa kosati ya Palaso eya Love Fest yali ena kuzo mwezi nga mwenda olunakulwalirwa Friday wabula kulunakololo nyini abantu bali confused abamu bali surprised nti ku Freedom City Abitex yategekira Alien Skin concert kulunakulwe nyini nga Love Fest yeriwa ne Lugogo ne Alien Skin
na ye Abitex nagamba tukoleye kosa tuwali ku Freedom City. So ba ekibina kitwala ba promoter abden bagamba nti echo Abitex yakola kyali kikyamu nnyo kikontana na mateka agatwala ekibina kya ba promoter. Bwo kimanyi nti promoter muno aina yo show kola olunaku bate basubira nawe okuteka isho ngate show obadde ogimanyi ko nti promoter muno aina yo show. So esonga lwaki ekibina ekitwala ba promoter mugwanga eriya Uganda bavudde bagamba nti no Abitex kwacho kye yakola tumujemu obwesigwa tachali president w'ekibina kyaffe ekitwala ba promoter. Wabula Abitex ye kenyi ntana bakuvayo naye commentinga kwene songa tulinze Abitex aveyo naye asobola kubanga atubulira ki ekiddako oluvannyuma lw'ekibina ekitwala ba promoter okumujamu obwesigwa. So Abitex bana bavudde kogera kwene songa naffe tugenda kuba tukwa update wano ku the buzz UG. Wabula cho ino kola subscribinga, onyigene kadeka notification, wali ku TikTok, likinga, ufollowinge, uja kuwa ufuna updates zona, ukulaba anti tugenda maso. Moria MC, Gemanya, wabula ni Melads Milo, achaliwo, ukulaba anti kutusako esonga ezenja ulo. Tugeza ukulaba anti kuwa vibe ezenja ulo, wano ku the buzz UG.